Kana akantu ngenda kagamba abakyala n'abaami mwenna eyo gye muli. Njagala okawulirize bulungi osobola okutegeera kye ngamba. Banange kawaamatu ompulirize bulungi. Abantu abamu kummwe mukyafiirwa abantu balamu. Mukyafiirwa abantu abandi babeereddewo olw'ensonga mulemeddwa okuta ebitalina muwendo. Oba abantu abatalina muwendo mu bulamu bwammwe. Oli mu bufumbo owoza anakyuka ajja kukyuka. Omuntu takyuka. Omuntu yenna waaba wakukyuka akyuka mu mwaka ogusooka mu marriage. Afuba nnyo okulaba nga akyuka kubanga omwaka ogusooka wabaawo omukwano. Buli muntu akyuka lwa mukwano. Naye emyaka egiddako abantu abamu bafunamu eggume. Kati omuntu bw'alemwa okukyuka mu mwaka ogumu kitegeeza oyo omuntu tali ready kubeera mu bulamu bwo. Abantu abamu kummwe oli ne boyfriend oba girlfriend wabula osaba Katonda akyuse. Katonda saba omuntu ono omutereze. Nsaba omuntu. Don't hold on someone atasobola kumanya nti akuze. Omuntu atannakiraba nti akuze muleka amale kkula. Mute bannange Katonda akola mu kifeeki kimu. Katonda tasobola kuwuliriza sala za mirundi ebiri. Let the person go, then ask God. Omuntu oyo waba takutegeera obanga tategedde by'oyagala mute saba Katonda aleeta omuntu omutuufu. You are holding on to someone nga sina mutuufu wadde akatini. We have to hold on people nga ali ready okukyuka. Abantu abamu kummwe emikisa giri mu kuyitako omuntu gwe weesibyeko okiraba omwepampaliseko bwepampalisi takwagala. Even the signs are there azikulaga wabula owooza nti kaŋume ajja kukyuka. Abamu kummwe mwereetera n'okubonaabona. You are in a relationship, you're suffering. Naye nga buzibubu kiki oyo gw'otavaako mwanyoko nga n'abazadde okula n'obaleka ne family n'ogireka n'ogenda otandika obulamu n'omuntu omulala. Stop holding on. Ekintu ekiterabanga kya muwendo ekitasobola kulaba nti oli wa muwendo mu maaso gaakyo kireke kigende. Katonda takolera mu blessings abantu babiri. Kanjira ninzeeko. Holding on to something that won't change. Cheche ekisirani kye wali okoze mu bulamu bwo. Leka kite ofune ekirala. Nkugambye omuntu ali ready okukyuka akyukira mu mwaka ogusooka nga mwakayingira relationship. Bw'aba tasobola kitegeeza tajja kukyuka yoyo. Kati woba olabanga empisa ze n'embeera ze tojja bisobola. Let the person go. Stop holding on to things that are not worthy to be in your life. Omuntu akola birala, ayogera birala, omugamba binaali birala, era olemeddeko. Katonda si musiru. Katonda akuwadde obubonero bwonna. Timuveeko. Gundi muveeko.